Ugandan lifestyle nze wasemana olumuli mutya mwena gye musinzirira. Obufere bweyongedde bannange, obufere bweyongedde. Ate obufere bususse, ate bufulumidde nnyo mu bannaddiini. Sijagamba nti bannaddiini mwe bafere, ne abantu beerimbise mu gandula ezo, abantu beerimbise mu bitiibwa by'owa pastor wa bishop mwe baferera abantu. Obubi bufuuse obubbi. Waliwo munnange abasajja bino ebibintu byemuyita simanya cryptocurrency, simanya digital money, owulira ezo emboozi simanya nga one life one coin system eyo ey'oku digitalizinga ssente ey'embeera y'okubeera mbu data center zozeemu ebintu byampa mpemba atankuwende. Munnange waliwo munaddiini, simanya oba munaddiini naye okusinziira ku kye bamuyise Bishop Ntabaazi Fred. Ono omwami waliwo abavuddeyo okumulumiriza. Omukulu ono abavuddeyo okumulumiriza ttiimu ebadde y'abantu gye nsanze ku kizimbe kye bayita Padre Pio House. Bano ng'omukulu ono yabateerawo ddiiru gye bayita Pio Digital Academy. Nga batunda ssente mwene enkola empya gye muwulira eya digital money. Abantu bangi abasukka mu 10 omuli n'abayiritrianzi abagambi abacomplaining nti omukulu ono yabafere ssente eziri eyo mu 16 billion nga yeerimbise mu kiti ky'okubeera nti bishop era nga yina ne church ebadde ku kizimbe ekyo kya Padre Pio House waggulu awo we yakunganyiza abantu ono yolateeka office nti bakuti office ezo nali zirange nazimanyakokko naye nga simanyi byezikola nga zirabulabinga wanjirira nnyonnyonnyo. Omusajja oyo yoyo Bishop Ntabaazi agambibwa okuba nga yafera abantu bano okuli n'abayiritrianzi abakubidde omulango omuyitirivu ennyo wembadde ku Padre Pio nga balaajana nti Bishop ono yabafera nga abagambye abasuubiza okubawa ssente so si okuzibawo biwabula yabawa bizinesi eyo eya digital money n'abakuŋŋaanya from east to west, north to south n'abafunza abasajja abakulu abato abavubuka bambi asinza okunuma emuzeeyi miiro yatunda n'amaka ge yagatunda emiliyoni infact yagasingayo owamanire n'emiliyoni 10 ng'ategere nti buli mwezi bagenda kuba bamuwa 10% eza ssente 10% eza ssente z'oba otaddeyo n'agamba wayi kanneekolerenga miliyoni 10 buli mwezi n'akwata obukadde 10 n'abu investinga mu ddiiru Bishop agambibwa okuba Bishop Ntabaazi gye yabasomera. Okusinziira ku bantu bano mbabuuza nti mu basajja bakulu baba batya ne bangamba nti bino ebintu bema byalimu emikono eminene mbu ku ofiisi awo waalingangawo abantu abakuuma omwami oyo ng'atambulirako abakuumi aba buli kkala ate nga bamagye mbuliddemu n'omukono mbu omwami ono yabagamba omwami oyo Ntabaazi ndi yeyo project ya Pio Digital Academy yali yafubutuka eri embuga sigame embuga w'emmengo mbu mutabani w'embuga oweeri eri entebe mumumanyi mutabani w'embuga ndi mutabani w'embuga ayina omukono mudiru eno sagala mubizije mukama kasipa sokuba byogere mutabani w'embuga kigwe balubiriza oyo mumuwulidde abasajja beebo oyo omukazi mumuwulidde n'omusajja muzeeyi miiro naye mumuwulidde naba transawo mbafunye bakiriminga nti ow'embuga ono Ntabaazi yali abakuba ssente yabagamba nga ddiirwe eno erimu ab'embuga b'embuga ebeera first family kati nga walumiriza first sani ate first sani mumanyi omuyika wano mu ggwanga waliwo omulala mbu pulojekiti eno mbu yaginamu omukono ne munnamagye mumuwulidde bamwogerako so beekubidde omulanga bagamba nti baagala state house eveeyo ey'embuga eveeyo saako ne mukyala Edith Nakalema and corruption unit bakwate ku musajja ono Ntabaazi atuuse n'okubanga yabagamba mbu kazirongaazi famire ne tufuga yekyaliko n'emyaka 3-5 titebaina gye bagenda mukola ki kumutwala era nga nti batulaze fayiroozi nga 2 sooka ye fayiro nga 10 nga ziri awo za misango egy'enjawulo gye baba ku polisi ez'enjawulo naye mbu tebasobodde kufuna buyambi balajanye nnyo. Nze Pachoto Harriet Asimwe era nga ekituyisiza press conference amakya g'olunaku olwaleero bwe bulumi bwe tuyina nga bannayuganda ng'abavubuka
ngaba lonzibo His Excellency Yoweri Kaguta Museveni bwetuina joli oba awali gundi kitongole ekyajja ne kituba nga batugamba kimu nti project yali ya Geno Muhoozi atenga oyo ye mutabani wa His Excellency Yoweri Kaguta Museveni ekitongole kyetwogera kama kyagolona ku lwaleero kye kitongole ekitibwa PIO Digital Academy ngeno yasooka kubanga bagiyita PIO Crypto Center. Ekitongole kino kyali kikolanga forex trading eranga bo investing amu cryptocurrency ne forex trading. Naye kyatumala enviri ku mutwe. Nti twa investing amu sente zaffe naye at the end of it all tetwafuna sente. Tutambudde mu offices ezenjawulo. Bogenda ku police for example, police station eya Wandegeya. Nogenda yo nti ogenze kulopo omusajja ono eyali proprietor be yali omukulu w'ekitongole kino ayitibwa Bishop Fred Ntabazi. Bogenda yo ne bakugamba no gamba nti nzize ku musango guno bagamba oyo akolagana ne mukama waffe tetusobola kuteeka mu ki tetusobola kuteeka mu kesi yo nyabo tusonywe maybe genda kawalala obo kitegeera by then DPC wa Wandegeya police station bali bamuyita mukulu Semakula era nga abeera nnyo wano ku PIO nga abeera nnyo n'oyo omukulu okitegeera ekyatuwa amaanyi naffe okuteeka mu ssente zaffe ng'abantu ne tuleeta n'abalala bangi nnyo kubanga batugamba nti project ya Geno Muhoozi and this is the first son wa President Yoweri Kaguta Museveni or the first family so n'abakulu abamu betwalabanga wano batuwa amaanyi mangi nnyo okukola ki okubanga tuinvestingamu ng'omu ku bakulu eyalinamu ne office yali afande kulaije nga inamu ne office nga atula n'oyo musajja Fred Ntabazi wano ku kizimbe kya PIO ku first floor awali nga business eyo so bantu bangi nnyo twainvestingamu sente zaffe era nga abannayuganda sente ziba investing aziri over 10 billion shillings ne sente zigo 10 billion 266 million 33 million shillings zizo bannayuganda ziba tekamu then bannaffe tuyina ba Eritrean community batekamu over 4.9 billion shillings era buli kimu tukirina on record ne mpapula zino wano zonna tuziyina naye tubadde so disappointed ntwebuuza lwaki tugenda ku every police station oba tugenze batuyambe every office I personally nze kamwa kwogera nze natambula ku police stations ezenjawulo at one moment nali ku media center ne meeting amukulu enanga ne munyonyolako about omukulu ono Fred Ntabazi nangamba bonabona oba ogenze yaba police ne batakuyamba nkukwasi zono yali wa wali ekatwe omukulu omba mwita omukulu okurut naye aba police bane kinewunyisa nti ate bojja n'obagamba bano balopola baba n'abakulu omusajja ono ndoza bamufuula lusuku gwe kaakati leero bojja n'omubuulira n'akubira omusajja nga mukambwe nnyo biki enkya ogenda kuddayo ng'aba omuntu emboozi yagikyusiza gwe takyakwata na masimu gwe takyakola ki naye nneebuuza ddala project eyali eya Geno Muhoozi yajja kutubba bannayuganda twainvestingamu a lot of our money batugamba project ya Geno Muhoozi naye obusungu bwe tuyina eri project eno bajja ne batubba buli office mwe tugenda we are not helped lwaki temutuyamba lwaki government tevaayo nekwata omukulu Fred Ntabazi ayina sente zaffe nnyingi ennyo zetupatikanidde bintu bingi nnyo abakulu b'amapoliisi bangi nnyo baagulidde amamotoka okuzibiza ebintu byakola ki byabadde akola ng'omu nga bagamba ekisinga obbaluma nti baali be tebateekawo sente baalyekengeddemu naye omusajja ono bwe yali abakubako yabagamba nti mutabani w'embuga alina nnyini ddiiru eno era ne babafeera ssente ebintu bya digital money bino nze ntandika okubimanya 2011 nemeka be bayita ba TEDx free abo abajja ne bakuba abaniga baakuba wano abantu 6,012 era byalimu omugenzi JB Mukajanga oyo gayi yasabisanga abantu awo ku chachi ya gundi kujemba plaza oyo road oyo mugenzi oyo yafa be bamuza oyo JB Mukajanga yaleta bagaya abatelex free ne bakuba abantu wano bemanya obulungi nina abantu bemanyi bantu bange ddala baba kubonga le 17 close obwoki tegera nga bintu bya kuteeka okwozesa digital money naye okuva lwe bakuba eno group gye babbye PIO Academy gye gamba abantu bagamba nti PIO Academy yabakuba sente bano eringa grupu ya 18 bijja bichusa bichusa manya echa no lya semina stem cell echa no lya semanya one life echa ne bafumira mu aim global echa no lya semanya bf suma echa sema oli da manya ga bibi tusemanya one coin one life one target one people oli embozo ezili nga sinyangu tetuganye ensege na mu digital na ye
Government yandivuddeyo n'esomesa abantu about digital money kyeki. Kubanga musendala ebintu existinga. Wetugenda ensi egenda eva ku bintu by'okukwata cash. Abantu batandisa okukozesa ssente swipinga card. Obeera ne million 500 nga ziri ku simu. Tewetagana kuba na ssente mu mbalo. Onalimbeddeko mu mbeera nga I'm spending as nga sikute ku nusu. Wabula nga olimusasa ku mobile money gundi banyamikaye. Ebina bisobokera ddala. Ne government teyambye bannayuganda ku bintu bino. Digital currency inegenda okuterera wano obulungi neno ganti katugenda kozesa digital currency. Ng'abantu bebabye bangi. Kati bana abantu bana billion 16 nga kuliko n'abava Eritrea basajja abantu bami batunulidde. Ng'abava kuba billion 4 mu obukadde 9. Owokitegeera. So n'olwekyo government. Government yawa nekulembera mwami tibalulula. Tibahabulwa ne banno. Muyamba abantu. Mulaba obusungu buli mu bantu mu public temanya wajje buva. Kati ono ntabaazi. Bamulumiriza nti yabakuba ssente bwe bagezaako kumulumbagana ku buli polisi bwe bagenze tebayambiddwa abantu wa wansi. Bana abantu bagamba trust bagijja kukubeera nti project ya Ntabaazi Ntabaazi yabagamba erimu omukono gw'embuga kati mutabani w'embuga abanga ali mu mboozi zino eziyitingana bwe ziti muganda wange ate nga tuli musawa ya kalulu bwe busungu bwe mwebuuza ne mutambulira gye mutambuliddeyo nga tebakubira bbaayi okanya kulaba ow'embuga ng'ayitawo neyitaba bbaayi n'emwevaayo abantu banyivu because of this kind of things. Ndikati babidwa sente zaabwe, but no one is coming for their help. Webatu kudwa kuita media jeba yambe. Nga bata ambudene uwe wabawede kundumwe. Norwecho, government ya tiba habudwa, neba nabalala. Mwandifude ne mnyambe kwanga. Ama ntubwa, kwezi no kamba nizija zishuka mchusi. Deliba langa wanu coin, encho ulia bitcoin, encha ni wakulangira simanya wanu mbani. Uli ni wakulangira company jini. No gamba uchichiche tulike na kuzino. Chokato kendo kuri nga bagamba. Waro no mune ne mulamba ya ina office nga baganti kulaji ya ina office beno abiyogereda obutukadde muri mune company yabanafe babaita KDF sako eno yalugendera oli wapadwe oyo mwami Ntabaazi yali member mu KDF sako bwe yali abafere abagamanga kimu nyina account mu KDF sako mujagena mu banje wakulu banafe ba KDF omusajja lokwa yali member wawe yafera nga abantu ku office ya wansi nga basindikawo buwabula bagenze kubanja KDF bagala sente zaabwe Kampala digital saka ya mujibanyi ya kupadropio na wabudu ni defending nga nubaga mambutufu mbote bagi na diru yonanachi no mkulu no Ntabaazi sono lecho government ya nifudeyo abadu ni mba yambo suma adu maitabu unji nchizote tebufa wala bufa kumi tutu bifaranjiza kuwe mityo ntikato mzee yobilio nchikumi ali ya garanti government ya nunga paso mbufelewa mityo abantu wana wana wafuka bato awano nisa miyo niyabini waziteka yo. Awabazi ya kwa ibatino nyo kubatiba ngambi. Basu kane murukumi. Ningo mzaji ya wakuba sende. Ya iti ya mbini la state house. Ngeida baga mati ya ninsonga. Elimu mkono kwe mbuga. Norecho. Abadu wano ndoza. Government. Mshahidi thina kalima. Ne president ba habudu. Muyambe kubantu bano. Mula venti ya bantu wano. Bajida. Tuwakamalo kubwa mimi unye. Mabiga kao. Nti simanyanga. Ewe ya pasa siraje mwagi ulyane mondo. Aina neri mukuri nyeri ali mu mbozi ezo za Pastor Siraje. Ali komyo ne mu bintu bino mbadde one mpulire mbozi. Njagibawa maasa omugirinde. Nze wasemanuri.